8 naye nga jjukira buli emu beera ne password yaayo naye just nze nkozesa eno 7 6 oteekeko ka I kati ndowooza kati ogirabye nga bwefaananye kati emu nti njagala nkikulagire osobole okukitegeerera. Kati ekirungi kukola bwoti okirabye tuli wano suubire kati awo munfuna bulungi. Njagala kugenda ku kirabye tugendeko mu vidiyo ndi kati njagala kunoonya oluyimba nga lulina vidiyo. Badde ngenze mu audio ya kati awo okulaba mu woti nekubuuza nepuleyinga ndowooza Pt3 Gilbo phone repair. Tuli wano Mbalala ku discount hotel emabega wa Jipu motel mu tawuni. Ndowooza kirabye bulungi kati okirabye bulungi.